nnyo Joan Nabawes n'abalabi ba BBS Telefina abatulaba nga tumanyi nti twazeeyo mu budde obw'okwerinda okw'amaanyi olw'ekirwadde kya COVID-19 ekiri mu ggwanga. Alipoota za Minisitule y'ebyobulamu era n'omukulembeze w'eggwanga mwamuwulidde nti amalwaliro gonna gajjudde. Kale kitegeeza nti abantu bangi abalwadde abalina COVID-19 era kino kitegeeza nti omuggalo gwateereddwawo Minisitule y'ebyobulamu President Yoweri Museveni gwe yalangiridde akawungeezi k'eggulo singa abantu tebagobera biragiro byataddewo mu bbanga lya wiiki emu agenda kuddamu alangirira omuggalo nga guli ogwalangirwa mu mwezi ogwokusatu omwaka oguwedde ogw'omuggalo ogw'omuggundu. Kale tulina minisita omubeezi w'ebyobulamu Robinah Nabbanja twongere okutegeera eyali cabinet tenaba kulangirirwa naye eyali minisita omubeezi w'ebyobulamu Robinah Nabbanja twongere okutegeera ku nteekateeka Minisitule y'ebyobulamu gyetaddewo okulaba nti etangira ekirwadde kino ate obaolyawo tuleme kugenda mu muggalo omukulu gwe yasuubiza naye tukome ku guno naye ng'ate abantu COVID akendedde. Honorable Buterevu. Bannayuganda bannange wenna gye muli abandaba Mukama mulungi nti tukyali balamu. Njagala okusiima Telefina okumpanga omukisa obudde bwonna ne mubanga mwagala okumanya ebifa mu kitongole kyaffe nabwe kityo nga minisitule yange sinaba kugamba nti tusudde enkata. Amazima gali omulimu munene ebiteekeddwawo essira twagala lisimba ku mobilization. Twagala kunga abantu okulaba nga buli muntu amanye ekyokukola kyekikulu ekisinga kubanga obusobozi obusobola okugamba nti buli muntu tumujjanjabe buno obulwadde busiga ku sipiidi nnene nnyo ate tubulina n'ensi ennene ezitusinga zaalemererwa and therefore nze kyendaba nga buli munnayuganda kyalina okukola saawa zino kuteekamu maanyi kumanya kyakkola. Luno olutalo tosobola lulwana ng'oli muntu omu, olutalo tulina olulwana ffenna ate nga tulwana n'amaanyi n'obwegendereza n'obuvumu n'obuvunaanyizibwa. Ffe nga minisitule y'ebyobulamu we tubadde tukola emabegaawo ng'olabira ddala nti bambi ffe tufuddeyo tewali kye twayerekereza munda omwo. Buli kyolaba nga kyetaagisa kikoleddwa. Ekisooka twasooka ne tweteekateeka nga bwe mumanyi ne tuteekateeka ebitanda nga President bwe yabirambisa eggulo ne tuteekateeka information gye tulaba nga esobola okugasa munnayuganda naye ne yeerwanako. Ne tuteekateeka abantu ne tubabuulira obulwadde bujja butya era buvaawa. Buli munnayuganda n'amanya nti mazima ga Katonda mu lweki tutaasa kuteekako masiki. Njagala okubasiima olwaleero bwe mbadde ndaba amawulire ku Telefina ndabidde ddala nga abantu abasinga bataddeko bambi masiki era ekyo njagala okubasiima n'okuyozaayoza mwenna abali mu lutalo luno. Naye masiki abamu baziteekako bazitadde mu bulago, abamu bataddeko akantu kamu akamu kaleebeeta, abamu bw'aba ayoga n'awulira oba nga aziira n'aggyako kati mu kuggyako oyinza okukola ensobi. Abamu bw'aba ayoga n'abeera nga agikwatakwata kati nze mmaze okusanitizinga ndooke ngikwateko. Bw'oba tolina sanitizer tokwata ku masiki kyabulabe nnyo kubanga ate oyinza okusiiga masiki yo. Kati nga bwe maze okusanitizinga kambalagirire osobola bw'oba oyagala gijjako okwata ku buguwa naye ng'omaze okunaaba bulungi mu ngalo oba okusanitizinga n'ogiteekako n'olaba nti otaddeko wonna netuuka ku nnyindo netuuka ku mumwa. Nze ndaba wakyali ekizibu ekirala abantu abamu bw'amba nga ayagala oba kulya agiteeka mu bulago n'akola bukozi bw'ati. Kati oyinza ogiteeka mu bulago ng'ate mu bulago wano w'ogitadde obwedde oyogera n'abantu bakuwanira amalusu wano neweesiigira ki neweesiigiraawo. Nze ŋŋamba nti abantu bagezezzaako ekibulamu kumanya nti tojjaako masiki ogijjako liwo. Honorable okugema abantu bakulaba era kitutte ebbanga nga Minisitule y'ebyobulamu egemesa abantu ekirwadde kya COVID.
omuggalo guno nga gwakajja abantu bangi bawaayo emmotoka bawaayo ebintu ebyenjawulo temusobola kweyambisa bidduka ebyo ebyaweebwayo kulaba nti bitwala vaccine eddagala lino mu bitundu ebyesudde ebyenjawulo muleme kubeera wamu mu kibuga wano. Eddagala lya vaccine twalisaasaanya Uganda yonna okuviira ddala mu mwezi ogwokusatu nga tutandika buli district yafuna eddagala ery'okugema teriri wano mu Kampala wokka. Naye abantu bagenda bawulira luno olugambo oluli mu social media olwammwe olwo ne babanga lwammwe amwe abakola mu mawulire ne bagenda nga bagayaza abantu okugenda okufuna vaccine eno nabwe kityo ne tusanga nti uptake yali wansi naye kakati abantu bajjumbidde fact tweralikidde n'okweralikira nti eddagala izo obutatumala bulungi era kyassanyu nti abantu bafuddeyo okugenda okugemesebwa abamu batambula n'eŋŋendo olabira ddala nga kati tutandise okuwulira amawulire nti disitulikiti yagundi eddagala liwedde disitulikiti yagundi kati ate naffe tugenda kuteekamu amaanyi okulaba nga tuli pulesinga n'okulaba nga tufuna eddagala okuva gye tulijja wonna kyova olaba pulezidenti yabagambye tugenda n'okukyusaako ne kubika erimu tuleeteyo n'ery'Abachina tuleeteyo n'ery'Abamerika tugende ne Russia tulijjeyo ate n'AstraZeneca waliwo doses ezijja fact ziyinza okuba zaatuuse olwaleero si 7 yinza okuba lituuka leero. Yes, dose Honorable ekitongole ekya CDC kiraga nti omuntu alina COVID-19 talina kugemebwa ate omuntu yenna era bw'abeera nga amaze okufuna COVID alina kugemebwa oluvannyuma lw'ennaku wakati wa 28 ku nnaku 9 naye tulaba nga mu kugema kuno temusooka kukebera abantu olaba oba alina virus oba tagirina si kyabulaba ekyo kati ffe kyetwasalawo nga ministry okusooka nga bwe mumanyi nti buno obulwadde bupya tuyigira kuli ku mulimu oba mukitegeera bwe ngamba nti ffenna kati abasawo b'omu ddwaliro nange ataasoma busawo almost twenkana information ffenna World Health Organization bwe tusomesa kino kyekipya kino kyekize kati kino mukyuse mbwe muti ffenna tusomerawa nga bwe tukola nga bwe tujjanjaba nga bwe tukola and therefore enkyukakyuka zino ezigenda zijja tusaba abantu bazigumire bwe waba waliwo enkyukakyuka tutambule n'enkyukakyuka bwe banaatugamba nti nno omuntu alina COVID tagemebwa era mujja kulaba nga tukyusizza njagadde okugamba nti amazima COVID yajjanga mupya tewali yamusomako mu bitabo tewali ffenna twali tetukisuubira nga kwegamba tulingaawo ffenna twenkana so bwe banaagamba nti alina COVID ate tagemebwa nga ate tukyusaamu okugema COVID tulina ne gundi assessments endala ze tukoze waliwo enkyukakyuka empya nti tulina ne rapid COVID test kati weeziri zikulaga mangu omuntu n'otegeera nti ono alina mangu bwe tuba tumutankanye noga nti akaagende afune PCR test kukonfaminga bukonfamizi ate era tusaasaanyiza districts zonna bwe bana batugamba aba CDC nekiwandiko nekijja mu butereevu bwakyo nti ate alina COVID tagemebwa tujja kukikola naye kano bagemebwa tubadde tugema tubadde tetukebera ago mazima ekirala kyenjagala abantu bategeere bannayuganda bannange nti omuggalo baagukoze mu bulungi si lwa kulumya muntu yenna omuggalo guno tuludde nga tuguteesaako ate mwenna mubadde mukisuubira mujjukire nti obulwadde wano mu Uganda tebwayangwa kusaasaana luli olw'okuba akantu ako nati ezo ze twateekamu ne tuba nga tuli balamu ate ffenna tujja kweyagala nga ffenna tuwangudde nga ffenna tuli balamu tufiiriddwa abantu ne kati alwaleero waliwo abafudde ate waliwo abakwatiddwa abamu nga tebalina na busobozi waliwo abakwatiddwa nga ne bw'omugamba gende mulago talina nangeri gy'agendayo waliwo abakwatiddwa nga tamanyi na kyakkola tujja kuba bawanguzi ffenna nga abantu baffe basigadde balamu gwe nange nga tuli balamu n'alaba TV eno ande yaffe tewali muntu yenna agezaako kulumya muntu pulezidenti agezaako naye kutaasa ng'aba pulezidenti bonna mu ggwanga lino bwe bakoze
tugezaako kutaasa bulamu, tugezaako kulaba nga ekintu tekisajjuuka ne kiva mu mbeera. Bwe bakugamba nti omwana wa gundi yalwadde covid, tufiiriddwako n'abavubuka butasuubira nti yali badde afa. Obulwadde buno bugenda bukyukakyuka, ebika bikyuka nga bwe tubagambye bupya. So bwe mulaba nga tugenze awo, naffe ng'abakulembeze tuba tulabye nti singa kisajjuuka abantu tulina kye tuli bannyonnyola. So tubasaba amateeka gano agatekebbwawo n'ebiragiro ebyasomebwa pulezidenti bya bulungi bwaffe ffenna. Toyanzege eyali minisita omubeezi w'ebyobulamu Robin Nabbanja nga tukutegeezezza nti tuyina wiiki emu okulaga abakulu n'omukulembeze w'eggwanga nti ebiragiro bye yataddewo tusobola okubigoberera, era singa ekyo kibeera tekikoleddwa tuddayo mu muggalo ogw'omuggundu. Nze Carlton Scovia Nakamya kankomewo gy'oli Joanna Abaweesi. Webale nnyo Carlton Scovia Nakamya okututuusaako omubaka ng'atangaza ku nsonga ezo eza ssennyiga corona. Kansubire nti mwenna muwulidde ekyokukola tusobole okugondera amateeka gano osanga we tunalwanyisa ekirwadde kino. Bwe tweyongerayo buli lunaku mawulire gaffe gambooze tweyama okutuusaako oba okuyambako okugaziya obwongo nga n'olunaku olwaliro tukuleetedde ekisawo ekyennyonyi ekyasinga okusaabaza abantu abangi mu mwaka gwa 2020 eggwanga oba ensi yonna bwe lyazingibwako ekirwadde ekisennyiga corona.